Wewa mbaniriza nye kino kyo munasonyo mbadde siwulikika bulungi but it is a happy new year nakuzomwezi lulumu mwezi gwa January bagatonya omwaka 2020 ebimu ku bigambo by'owekitiibwa Dan Mulika yaliko Katikkiro wanyaffe Uganda ng'alambika ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda okusingira ddala ebyobukulembeze omuli akalulu k'omwaka 2021 kano kennyini ke tusemberedde omuli ensonga ab'ebyokwerinda gye bakuttemu ebyokwerinda mu ggwanga Uganda ensonga z'obukulembeze okusingira ddala okuba torch mu head of state, head of government and the commander in chief of armed forces engeri gy'akolamu emirimu gye ssaako n'ensonga y'ekimbe ekya COVID-19 n'ebirala byonna ebiyitamu ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. It is an exclusive interview I did with my brother Dean Lubowa Sava. Tugenda kusingira ddala okuba torch mu nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda naye okuba torch mu mwaka nga bwe gubadde omwaka 2020 ssaako ne focus oba okuteeka obwanga ku mwaka gwa 2021 okusingira ddala kalulu ssaako n'okulaba biki bye tuba tusuubira mu studios abakulu banneegaseeko dda okwongera okutegeera ensonga ez'enjawulo omuli ebyokwerinda ebyamawulire ebyobufuzi ssaako n'omwaka gwonna nga bwe gutambudde era nga tujja kutyako n'ensonga ey'amateeka constitutionalism rule of law okutegeera nga bwe badde mu mwaka 2020 n'okulaba butya bwe naatambula mu mwaka 2021 the expectations emu ku ebyo tulabye mu mwaka 2020 ekisinza okubeera nga kyeyoleka obukulembeze okubeera nga bukubibwamu nnyo torch and the kituufu COVID-19 bwe yajja across the globe or the divide bantu bannyo obukulembeze bugoinze down. Donald Trump y'omu ku abo mu United States of America oluvannyuma lw'okukwata ekimbe ekya COVID-19 ng'asaaga he's nowhere to be seen. Asigaza ennaku ndooza ntono nnyo kuba abiri that will be Joe Biden officially mu White House. Mu mawanga aga Africa ag'enjawulo n'obukulembeze nabwo obukomekereza nga buvuddemu over this pandemic ensonga ena gye tujja okubeera nga tutunuulira obuli bw'enguzi bweyongedde nnyo ne tulaba mu ofisi ya Ssaabaminisita abantu balina okubeera nga baprocuringa ebintu ebirina okubeera nga bikola okuyamba abantu mu COVID-19 at the end of the day ne baggalirwa nga n'essaawa eno abamu bakyanoonyerezebwako n'ekirala ekyasinga okuwuniikiriza eggwanga eno Uganda okutegeerwa ddala kituufu gavumenti eno eriwo for the people oba eriwo for its own. Abantu batuuka okubanja even the basic needs for example amazzi abantu basaba amazzi just kubeera agagibwako cost amasannyalaze okubeera agagibwako cost at the end of the day nekireka gavumenti oba okutegeerwa ddala kituufu mu service delivery erina kyerowoleza ku bantu baayo ye oba nedda. Ensonga ya mistrust in government abantu okuba mu torch okuba ebituli mu government n'okubeera nga tebakyagikiririzaamu kyeyolese nnyo mu mwaka guno eno era COVID-19 bw'oba olabye yinza okubeera ng'erese government ng'ebituli bingi nnyo. Ensonga y'ebyokwerinda just twali twakayingira lockdown abantu kusingira ddala LDU ne bakola ekitakoleka ne sandoza bw'obalaba bali weekend not just okubeera nti bayinza okubeera kukuba obalaba n'abamu bayita nako nga tebalina na mmundu ndowooza commander in chief yakiraba nga it was very nice okubeera nga akakkanya ku maanyi gaabwe. N'ensonga endala mpitirivu nnyo tujja kulaba ekya President Museveni byatutegeeza nti economy ekuze ebitundu that was 6 and above 6 point and above nautegeeza according to the Bloomberg statistics ziraga nti economy yaffe ekula mu mawanga agatali gamu Africa saako n'ensi yonna mukulembeza zaggulawo ebintu ebyenjawulo omuli amakolero omuli enguudo which is a progress n'ebirala biyitirivu nnyo ebiyinza okubeera nga bikakasiddwa nga government obukulembeza national resistance movement bwetaddewo obuteekeddwawo amidst the pandemic. Mu studios negatiddwako omugane Grace Bukenya tujja tunulira nsonga ez'ebyokwerinda okulaba butya bwe zitambudde mu mwaka 2020 n'okulaba butya bwe zigenda okutambula 2021. Dean Lubowa Sava munnamawulire twongera okutegeera abamawulire nga betukozeemu omulimu gwaffe ab'ebyokwerinda engeri gye batukuttemu plus the other 3 arms of government saako n'engeri gyetukavarinzemu the elections oba the campaigns n'ebirala bonna nga bwe tukavarinze the COVID-19 pandemic. John Ken Luchams the man munnabyabufuzi ate era nga ye mukulembeze oba president owa Conservative Party tugenda okubeera naye bwe tugenda okutambula bwe tutyo ate era nga n'amateeka agategeera bulungi ndowooza jjo tuwa ne perspective ey'ebyobufuzi plus the law nadde neetaga nnyo Serious Wilberforce ayogera ekibiina kya Alliance for National Transformation but he has not turned up era ndowooza simanyi erimu FDC bavaayo naye ndowooza ate tubalemesa ayinza okuba ayingirira nti but that's just a joke. Kantandikire wo mukadde waffe John Ken Luchams the man olamuse ku bakulu abasebo
tugende mu maaso bali nnyo okuwa platform essebo tusobola okubaako kye twogera eggwanga liri mu katyabaga kanene nnyo buuza ku bantu nti balamusiza abalubaga south abanfula kyendi pozi kyemba nkyokeraku nslowinga ejjinja limu ate nga kkulu definitely abantu balime okudistortinga ekintu kya representation parliament tesobola kubeera mu makulu ng'erimu bato bokka oba ng'erimu bakulu bokka parliament is a combination of forces abato n'abakulu n'abo mu makkati awo ne bakola combination eri balanced kuyamba mu kuteeseza eggwanga lyabwe kubanga bw'ogamba nti otutte bato bayinza okukaddiwa lumu obeera mu bbanga nga bwe kyali mu second world war mu Japan nti abasajja babayiganya nnyo eventually by demographic forces ne besanga abakyala ate bebasukkiridde ku baami that kind of democratic imbalance may not augur very well in modern society. Okay. Yeah. Nkwaniriza nnyo nabirane nkwagaliza omwaka omujja sakono kulisa omukadde Conservative Party yetyanga abantu tebakyajiwulira nyamanyi gajigwa sikujiwulira kazuta tubanga fe abamu kubasimba ababaka mu Uganda yonna tokiyite ekyokuzanya kulwaninga ekibiina ky'ebyobufuzi kyangu netwenyumiriza nti twatandikibwawo bamayanja nkangi nsambu mu mwaka gwa 1998 tukyaliwo steadily as a political party. Musingi w'abantu bamekanga sipi balinga bawere 10 ku bifo byonna byonna. Okay, ku parliamentary ku mutadde focus. All right. Mulina abamu abesimbawo by mistake nga independent olwokuba nti secretary general bati yabatukirira mangu ayinga basipi. Okay. Ndiwe netusimbawo ku level y'aba chairpersons LC3 netusimbawo ne ba councillors. Yeah. Okay. Mugana wange Dindo wa sava sokola mse kubakulaba nawe tugende mu maaso sebo. Gano mazima kumpi kati lyafuuka linnya lyange. Era abatulaba mwenna naddala abassa obwesigwa mu mukutu guno naddala TV eno emisawo ne mugamba nti tukole paka okutuusa Mukama Katonda lwalikkiriza nti bye tukola byebyo ebiyamba eggwanga lino. Mwaka 2020 tegubadde mwangu, gubaddemu ebigusomooza bingi era ebireesenga kumpi eggwanga lyaffe nandikozesezza ekigambo kino bwewaawo kisoundinga bulala naye mu ngeri emu oba endala tulinga abasigadde nga amatongo kubanga gye tulaga ne gye tuva tebitegerekeka bulungi biringa mpale z'abasajja bano be bayita abasebeni nyimpi si nyimpi mpanvu si mpanvu byangu si byangu ebitutiisa bingi abatukulembera batutiisizza nnyo ne be bakulembera ne batya nnyo kugane ntera okwogera ekigambo kino abamu ne balowooza kyakusaaga nenze nabaga nti ne gye tugenda mu maaso eyo ojja kulaba nga n'enkoko bagigaana okookolima olw'ekisunsu ekimyofu kyeyambadde ku mutwe nga balowooza kiriko omuliro egenda kutwokya. So mbagaliza omwaka omujja 2021 tutunule enkaliriza ng'enkoko ebiika wali omusota nti wosumagiriramu omanya 2021 naye ayinza otukola nga 2020 bwe yatukoze naye nga nkakasa nga abamawulire naddala okuva mu kitongole kyange gyemva ekyagano mazima mbasaba tubeere bagumu ebitusomooza bingi naye ate ffe tulina okuyimirirawo ku eggwanga yadde abamu batukuba bakola ki ate bwe bamala otukuba ekisesa nti ate ne batuyita bajje batunyonyola ebyo bye batukubidde ate bannaffe beera ne bagendayo naye katwesabire wewawe muganda wange Dindo wa sava of course mu gano mazima that is an independent investigative of course njagitandooza kanjitenga na bureau actually it's such a very independent organization ekola kunoonyeza nabiki naye era munamole munaffe era kyakolera ddala muganda Grace Bukenya nkwaniza nnyo seuka olamuze kubakulaba tugende mu maaso. Bannaffe bannayuganda mwenna gye muli abatulaba ku TV eggwanga eno Dr. TV mbalamusizza nnyo mbakulisizza omwaka ogutabadde mwangu
okubaddemu amataba okubaddemu ettaka okuyimbulukuka okubaddemu ekirwadde ssemalwadde okubaddemu enzige okubaddemu n'ebizibu oba obulwadde obukyasinze ennyo kye bayita ekyobwavu era ku mukisa gwe gumu nja kutwala nnyo okutuusa okusaasira famire ya Zebra Senyange mukwano gwaffe nnyo eyakubiddwa ebyasi naku bbiri emabega bannaffe tubasaasidde nnyo badde kyakabi nnyo okufuna kawumpuli wa COVID-19 bannabyabufuzi ab'oku ntikko ne bamukozesa ku distortinga facts eziri ku ground olw'okuba baagala survival kubeerawo mmere ya leero n'ekirala ate nga nakyo kituufu nnyo kirimu ensonga 3. ensonga esooka egamba nti ekiyitibwa democracy mu nsi yonna kikulirwa ekintu kye bayita the right to vote okulonda omuntu okusalawo omuntu ayitibwa omulonzi abeeramu ne sekita 2 right to choose naye bw'abanga era achuzinga abeera mu state abeera mu state gye bayita ya self determination toyina kuntiisa kunnimbalimba kumbuzaabuza nga ngenda okusula akalulu kange kyannaku nnyo okulaba nti mu kulonda kwonna kwe tutaddewo okulonda okusinza okuteeka abantu ku bunkenke kwe kulonda okwa 2021 olw'ensonga nti bw'oyogera ku kigambo kye bayita the right to vote otwaliramu a free fair credible election ulidde sebo yes sir n'olwekyo tosobola kwogera ku kulonda nga toyogedde ku kye bayita freedom of assembly, freedom of speech, freedom of thought, freedom of speech. Mpulira ennaku empitirivu nga yonna netolde mu mubiri gwange omuntu okutugamba nti mu district 15 tuwajja kuba ku campaign zikubwa ng'olina elections eri pending oba ng'atuze omuntu omulamu kuba sisobola genda kukola kubakalulu nonde nga kyenonda sikitegedde bwe manga ze nanyini buyinza power belongs to the people mbeera n'entitlement okulonda mu ngeri etegerekeka sikulondera mu kizikiza awo weneeraliikiridde ne ŋŋamba nti bannange nze nja John Kennedy Kyamuzi record yange eri clear y'omukwabo abadde balwanirira constitutional rule mu parliament ya Uganda from the top to the bottom from the top to the bottom obanga ekyo kituufu banyabo ne basebo tugenda mu kulonda ki nga tuli mu kizikiza wetwogerera kaakati district eze 16 temuli campaign wetwogerera kaakati bwe tubanga tugenda kulonda nga 14 January abesimbyewo 99% ng'ogyeko President Museveni bajja kubati banna bakuyita mu districts atano 50% of 146 ab'obuyinza kye batugamba nti basalawo okubeera nga batangira abantu mu maaso eyo COVID-19 si batuufu tuyinaawo kiwandiiko kigamba nti bwe tunaafunanga COVID-19 nga constitution tugisuula wabbali president bw'aba tiyalangira state of the emergency kubeerawo toyina excuse egaana bantu kukola minimal campaign kubanga Ministry of Health ne Electoral Commission byamala kutuula ne bisalawo nti obanga situlangiridde state of emergency katuteekawo minimal guidelines ezisobozesa abantu relatively kubanga bakuba ku campaigns ezinaabanga zitutuusa ku kulonda ekyo tekisobose so ngamba bwe nti Speaker Kadaga Rebecca the right honorable yes right honorable newe muita high excellence obadde omutadde mu mbeera ya state of emergency mwanyina ffe Rebecca Kadaga right honorable tayina explanation yonna gy'asobola kuwa
ng'akimanyi bulungi nti palamenti eno gavumenti eno eriko ekoma mu May nga 12 this year. Talina excuse gyonna gyayinza kutuwa nti tasobola kuyita bannannyini kututeeseza abamanyiddwa officially parliament kubaako kyeyogera ku ngeri abeesimbyewo gye batulugunyizibwamu n'abo abeesimbyewo gye babagaaniddwa okuexercising eddembe lyabwe n'asirika obusirisi eggwanga litudde ku nkatu. Olinga agezaako okutegeeza nti parliament is handcuffed. Exactly so. In the event nti tufuna olutalo olinga olwali e Rwanda, Oweekitiibwa Kadaga aliyekweka luddawa. Lwaki Oweekitiibwa Kadaga atulaga nti atya President Museveni ng'alina territory y'obuyinza emukkiriza okukonveninga parliament ebeeko kyeyogera? Lwaki tufanga emmese oba ebyennyanja nga abatuteeseza sibasobola kwogera olw'okuba batya President Museveni akola nga Stalin? Bino si byakusaaga, tibyagala kusaagiramu. Obanga ddala tulina parliament ng'ate ekoma mu May, twali nsonga lwaki twabaawo kyogerwa parliament. Ekyo bwe kiba nga tekisoboka okosa eky'emyaka 3 njagala nga munnamateeka okukiruling out. That is totally out of order era unconstitutional. Emyaka 3 oba oyingidde territory ya myaka 8 oba wetagenda mu referendum. Nolwekyo bwabawo emergency intervention gyoyagala okukola wandibadde okyalira article 110 10 article 7 clause 4 ebya constitution. Awo oba osobola bulungi nnyo okulangira state of emergency, ate era state of emergency eyo nekusobozesa through parliament okulangira okwongeza emyezi 6. Naye tulinganga ababuutikirwa omuzira, tetusobola kwogera, tetusobola kwenyenya olwa President Museveni. No, we must talk out because we have parliament which is supposed to speak for us. Ekyo bakibanga tekisobose bwami wamala nkwebaza okumpita. Bantu bangi nnyo batya n'okumpita olw'ebigambo byange. Naye njagala okwebaza kubanga intervention kintu kikulu. Singa bagamba nti singa Bufaransa ne UN byakola intervention nga Habyarimana tibannaba mutta, genocide yatukira okutta abantu ng'ebyennyanja yandibadde asobola okubeera avoided. Nekyenjogera olwaleero kikulu nnyo nti singa twabaawo intervention ekolebwa amangu Uganda may go genocide. So okanya buterevu n'Oweekitiibwa Dan Mulika nti obuzibu bwaffe we tuli waneeno bwa ssemateeka. Yes. So intervention endala era mu constitution yandibadde ekolebwa nga bino bye mention nze mbitadde wabbali. Tuyina kye bayita court, constitutional court. Article 137 sub article 1 egamba bwabaawo ekitabangudde eggwanga ekyagala okubuzaabuza bonna bannansi bakitegedde bulungi baddembe genda ne bagula olugi lwa constitutional court. Kati constitutional court etuyamba kinga tusulidde ogenda mu Swiss mugundi mu genocide enkya singa tutuli careful mu kifo ky'okukola application Supreme Court nekola interpretation abange mupapye nnyo move like this mutambule bwe muti one bwe tugenda mu bode mu maaso eyo naye ekikulu kinjagala ekirala okumanya mu nsonga simanyi gwe kyolaba ekisinze okubeera nga kibutikira omwaka 2 okuba nja kuwanduza ebiti 2 nga munnamateeka atera munnabyabufuzi naye soke mu side ey'ebyobufuzi biki ebisinze okukolera omwaka 2 in terms of politics. Twali kinkoledde bulungi kubanga Uganda limu mawanga gasinga okubenefiting from environmental conservation. Naye okulabira ddala nti gavumenti etunula butunuzi ng'ebibira biggwawo ate government yemu yeyagala amasanyalaze aga hydro clean energy amangi enegajjawa ngase eseteeza bibira omuli assurance ku water table ebezaawo ebiyiriro. Eyo nayo point entabudde n'obulaba president omulamba modern president ng'agenda ne Maxon Falls njagisaako dam. Dams are not necessarily good environmental and biologically. Zikendeeza fish life span ate ne zitta n'amazzi somehow. Dead waters don't last, living waters last.
So when you talk about the water formation, you need living waters. I think living waters, kubeera fed environmentally and circumstantially to uphold the life of the aquatic lives, including the fisheries, the crocodiles, the hippos, etc. Ekirala ekisinze okumalamu amaanyi, President Yoweri Kaguta Museveni asukumbiza ne NADS yalimbalimba abantu nti abalimi ababulijjo ate nga be majority ajja bassa ku line batandika okutambula. Kasooka ajja mu buyinza emyaka 35 tukoma kulaba kimera kye bayita coffee ne cotton ku coat of arms ya Uganda. Naye bannansi abanaku abadde badependinga ku bibala ebyo for so many years, including the colonial days, okuva bwe bajja ku Coffee Marketing Board, Lint Marketing Board, tibalina assurance ku bye balima ebibatawaanya bwe bayasinziranga okuwerera abaana baabwe n'okugenda ne bajjanja biba mu malwaliro. Badependinga ku speculators abagula emwanya abawala. Honorable yogera ku bibadde mu 2 byendiko kubanga 2 yeyongedde obwavu. Olwokuba you have not guaranteed the marketability of the products of ordinary people, but ofuna sente zinababeezaawo n'abaana baabwe. Tuli mu bank tudependinga ku speculators abawala abajja ne bagula emwanyi nga bwe baagala. That practice must stop if we are going anywhere. Okay. Kanzijewo muganda wange Dindu wasaba simanyi go mwaka bwe kutambulidde kiki ekisinze okukolera amawulire, the good, the bad, ne losers and winners, kwaba namwe turanyo okutuula ne tulaba the winners and the losers, most especially mu side ey'ebyobufuzi ku mwaka gwetikiddwa nnyo ebyobufuzi at the end saako ne mu COVID-19. Ndowooza nja kutandika n'ekyokulabirako kino. Ekisooka njajja wange example nti bw'ogenda mu biriro by'emmere bye bayita restaurant, abasajja abo abafumba emmere yaawo babeeramu n'emmere yaabwe gye beesiga nti yeesinze okuwooma, era buli mu kasitoma ayingira tugeze Bukenya ng'ono nga bamugamba atulinawo kapirawo k'ennyama kawooma nnyo, bamusikirize mangu akagule kakole ki kagwewo. Kati omwaka guno nze ng'ow'amawulire bino ngenda byogera oba banantwala bantwale naye amazima amatuufu geegano. Poliisi okwetikka omwaka guno n'ebitongole by'ebyokwerinda eby'enjawulo mu kutiisatiisa bannansi n'okutulugunya bannansi n'okukuba bannansi n'okutta bannansi nga tewali proper report n'emu oba explanation n'emu gye basobola kuwa ggwanga. Ate nga mu ssemateeka batugamba nti poliisi eriwo okukuuma mateeka n'ebiragiro, kukuuma bannansi n'ebintu byabwe. Ne toyinza kuŋŋamba nti ne broad daylight omusajja ajja n'emmundu ng'agikutte bulungi, ayambadde engoye nga zino zendimu, agobererwako omusirikale, akuba abantu, n'omala ate minisita w'ebyokwerinda n'ovaayo n'otugamba nti abakubye abantu tetubakola ki? Tetubategeera. Poliisi yabadde eruddawo erina otukuuma. Guno omwaka yeegwetise okuva lwe gwatandika paka okutuusa lwe guweddeko bawunzise bakubye bannamawulire bannaffe awatali yadde n'okuswalamu n'eddakiika n'emu. Muganda wange Ashirafu Musaasira era musabira gyali kaabuze kati obulamu bwabwe bukole ki? Abuyiweyo emagombe n'okutuusa kati tetumanyi oba naddawo n'aterera bulungi. Naye nga wootuukira okukuba omwana akutta obukwasa akakamera akatono bwe kati n'oyagala omukuba omugye mu bulamu bw'ensi. Bw'oba olaba nga byakola si bituufu, mukwate mumusibe ki ekimukubye. Okitegeera? N'okeera ku makya n'okuba abakazi abatunda emiyembe ku nguudo, emiggo nga gy'oli nti balina ensobi gye bakoze, ng'ate mmwe mwennyini government mwe mulemeddwa oteekawo emirimu abantu gye balina okusurvivingirako. Korona wano atukubye, fine ajja kukwata ekifo ekyokumwanja ekyokubiri, naye ate bannabyabufuzi bakozeseza korona okutulugunya abantu ba bulijjo. Weebuuze ng'ogyeko ekyokututulugunya n'otukuba n'otukola buli kimu, bintu byaffe ki bye bakuumye? Emirembe bagikumye eddiini. Mirembe ki gy'olabawo egiriwo essaawa ya leero? Tewali. Bw'obeera nga naawe wootudde awo wennyini
oyogera otya omanye ncha bagenda kuweereza kati muganda wange ono Gerard Katumba sawa zino bamwetaaga kubuulira bubuulizi ggwanga ti bino byebiri egindi bino byebiri egindi amasimu gali receiving encha neggulu ne bwe mbadde nzija kumpi wasoose kunkwira nanga mwana siri stede bulungi naawe weebereremu bamunoonya bamwagala okitegeera bwe tuba nga tuli mu nsi gye bagamba nti erimu democracy bwe mbanga kyenjogedde gwe tokikkiriza vaayo kikyalenging nti awo ekyayogedde kikyamu ekituufu kyekiriwa kyekino kitaka information kan mayo oli mutuufu nnyo omuntu bwagala tulina emirembe oba tulina security terinawo abasirikale ba Uganda balina kubeera ku nkenke tulyoke tufune emirembe ekyo kye twanawaniriramu eruwero katutandikira kati nnyo kasooke tuveeko mulango katonnya kusobola nkole ku nsimbi bwe tukomawo Dindu bw'asava yongera otukubira tooki mu omwaka yenga bwagulabye general yakuva gye twatandikira n'okutuusiza ddala olunaku olw'eggulu wesibirika ekomewo tovaawo de muganda wange Dindu bw'asava we nakomye ng'okyatuwa priyambo yo nga bw'olabye omwaka 2020 era ajja kusaba ogenda mu maaso. Twawunzise nga nkugamba nti poliisi yeeridde empanga ey'okubeera nga n'ebitongole ebirala ebyokwerinda nga balagajjalidde obuvunaanyizibwa bwabwe obwabaweebwa okukuuma bannansi nga balina kubeera ku bunkenke okusobola otuwa emirembe abantu ne bakubibwa ne battibwa ate abakulembeze ne bavaayo mu ngeri ey'okubalaata nga bw'olaba muganda waffe Zebra Senyange bwe bakazaako eryamando bamukubye wano amasasi mu misana n'attibwa pulezidenti n'avaayo n'akikkaatiriza bulungi kyabamukubye batongole byakwerinda n'akubiddeko ne mukyala wa Kasimu okitegeera kuganga balinga abaga nti kyabulijjo ekyo enteeka esobola okujja n'ebojja ku binyeebwa ebyandikiddwa mu lujja ekyo kitegeera kati ekyo bw'okiteekaawo bwe tudda ku bulwadde buno obwamunaabya mu ngalo coronavirus ekyo kibadde kyakusomooza kunene nnyo naye ate ne kituleka nga kitwanisa obuziina bwaffe mu ngeri etya nti abanaku n'abanaku bonna abali mu ggwanga lino ndowooza gwe guno omulundi ogwali gusookedde ddala bukyanga gavumenti eno ejja mu buyinza mu mwaka gwa 1986 okulaba abantu we babeeredde mu kye bayita collective effort nti twekembekembe nga bafiiriddwa ku kyalo honorable leeta yaawo akawunga k'olinawo Bukenya leeta ebijanjalo by'olinawo tudduukirire ffenna abatalina n'abalina bakole ki bafune ekyokulya naye ate abasajja ne bataswala emmere ne bagibba abantu gye baagaba okuwaayo abantu abasinga tebaafuna mmere nalaba ku bitongole ebyaleeta omuceere gwalaba bagugabawo kyere nange siraba bwe bagugaba ebitongole ebyaleeta butto sukaali biki bikyo biwaayo gwalaba babigabawo ate nendabako n'abayimirira ne bagamba nga sipiika wa parliament n'agamba nti abasajja baaguze amata amakadde ge baleese ne bagabira abaki nze nkola mawulire ga byakunoonyeza sometimes njogera ekintu nga maze ofuna information yakyo nafuna ku bifaananyi ng'abasajja poliisi erina emukono awo waliwo omusajja yasuubula omuceere gwonna gwe baleeta okugabira abantu n'agukwata n'aguteeka mu warehouse emukono awo ng'agutunda ate gusuubuza guguza baki bantu poliisi n'egenda nawo n'ekwata n'omuceere bulungi nnyo n'egutikka ku mmotoka n'eguleeta n'ekoma mu kkubo nga bagiwadde obukadde 10 omuceere ne gubula tegwatuuka ku poliisi tegwaddayo ne wali oba okitegeera kyenkugamba ekyo n'okiteeka awo eddagala lya covid lyazze nenze ndowooza baalireetedde bagagga munaku kyagenda okusobola okugula doozi eyo enebeera mu bbeeyi eyo nga tasobodde nagenda kwekebeza ku mitwalo 15 gye baateddewo zensuubira mu mbeera efaanana bweti eggwanga lyali badde ligamba nti kubanga obulwadde obwo bukyali tu tekiniko ku bantu ba bulijjo butegeera baali badde abantu babakeberera bwereere kyekyetaagisa okuwaayo ssente nga tumaze omwaka mulamba abalina bizinesi baziggalidde buli kimu kyonna amabanja gali mu bantu waligambye bugambi nti abantu bagende bakole ki kubanga tulina mu bajeti bayisaawo bajeti ey'ebigwa bitalaze bw'obanga tosobola kwata ku ssente zaffe zetukuŋŋaanyize za NSSF z'otutema buli mwezi ne ziterekebwa kwata kale ku ssente ezo otuyamba otujjanjabe oba ojjanjabe bakadde baffe kyo nakyo kyaganye okitegeera kakati gwe ng'oŋŋamba nti mwaka 2020 abasajja bagukozesezza nga kwegamba akayitiro ak'okwagala okuyisaawo ddiiru zaabwe nkusibirawo njogeredde wano siringa prophet of doom
anything can happen from now olw'okutya okulonda kwe tugendamu kubanga politics ono yazze n'agenda asanga ekirwadde kino kati bannakigwanyizi ne bakikozesa gwe ngamba otya nti ogadde district 16 obutagenda kulonda oba kubayo campaign kyokka ng'ate mu bumyufu bwa NRM bwe bwali bukubibwa oba bwonna obubaddewo ebitundu ebyo baakubayo campaign kiki nnyo kiwatiddeyo essaawa zino nga wayongezayo n'okwongezayo akamyufu ako n'okwongezayo paka okutuusa lwekaakola ki okusimba mu mugongo lwekaakubibwa mu mugongo ng'ate abantu baali no muntu ku muntu akakiiko k'ebyokulonda bwe kaba kaatula ne minisitule y'ebyobulamu ne bakkaanya nti ddala kituufu okulonda kusobola okubaawo kuba abantu baalaajana ne bagaba bwe kiba nga tekisoboka bakwongezeeyo bano ne bagaana okitegera kati balina kuguma bugumi zegambe sawa yonna bayinza otuzaayo mu lockdown ey'okubiri bw'oba ng'osooka kuŋŋamba nti kakati ebitundu ebyo tetugenda bigendamu kati bagenda tuzaayo mu lockdown ey'okubiri either nga tetunagenda kulonda oba nga tumaze okulonda ekyo kisuubire ekizala ekikutte omubabire ennyo byebyobufuzi okuba nti abantu be baali tebasuubira kuba b'amaanyi ti ate bazze ne babeera b'amaanyi kyanga gavumenti egaya opposition ku mulundi guno egiwuliddemu okitegera wabasajja bano nze nkuze mbalaba nga boogera mu byobufuzi is the only man gwe manyi nti ayimiriddewo ebbanga lyonna n'ayimirira n'ayogerera ensonga gy'ayimiriddeko n'agyogera n'agiggusa nga teriimu amukoze eki naye olwaleero boogedde ne babawulira bino byolaba kutya buno eggwanga ligenda abasajja batutte ebibira byonna ebyebugoma wali eri ne batusiba abamawulire bannaffe bonna babasibyesibye lwa bibira ng'oŋŋamba nti omwaka gubadde gwakuzannya abaana baffe tebasomye omwaka mulamba president agamba nti bannaffe twajjira mu buyinza 85 awo tewaliwo okusoma oba kitegera ebintu ebisese Uganda bingi ebitasoboka walala wano bisoboka omusajja mu parliament information akalase mwamala kwa badde otandika nogamba yagambye mbutugenze maaso economic growth nabakyeyo nga wetwogerera ebbanja lya agency yonna erya Uganda statistics za Bloomberg ligenda mu 55% to the GDP kitegeeza abachina very soon banatera okutumbawumbako by mortgage okisegera akati ensonga endala gye madde genda okugamba nti bw'otunuulira embeera nga bwezeefaanana n'ebiriwo kakati ebigenda mu maaso kkiriza obagaana twandibanga twajaganyizza okuyingira 2020 ngera bwe twajaganya okuyingira 2020 naye tuli mu kaseera akakati abaga ak'amaanyi ennyo gyetulaga wabinnya ate obwavu kugenda kusinzira n'okusingako we bubadde olwaleero wabaddewo ndoza okubagana obubeerawo bannamawulire okubeera nga reporting on COVID-19 saako kankigatte wamu saako n'okureportinga ku byobufuzi ebigenda maaso mu mwaka 2020 bannamawulire tusanze buzibu ki era mu maaso tugenda okubeera nga tubwanganga butya okulanga COVID-19 nzijukira muganda ffe Kazibe Bashir Mbazira investigative of course gyakolanga agenda malwaliro agamu nga tuwamuwa stories amuga ffe tetuli balwadde bakola kyate batwanikanga cases biki nagenda mugundi zijukira naye kenyini nakola gundi yali yakiruddu omukyala gwe bassaako case yasookera ddala nawaga nti afudde COVID-19 biki nenjiteeka ku mukutu ne baagala okumba obi naye ogenda okutuuka maaso nga ddala kituufu omukyala yali agenze kufa bintu birala nnyo byafa n'omusa COVID-19 nja okweta ekintu ekyo nti bannamawulire okuripota ku mawulire aga COVID-19 n'ebyobululu bitwetedde nnyo obuzibu kati kwashe ojogerako otya ddiini buli lwobeera mu ggwanga nga obutitiizi bwenkanankana obwannakyemalira ebibiri ebyo bwe bitambulira wamu gubula asala sawa ya leero waliwo ebyobufuzi bingi ate nga balowooza nti fe abamawulire ffe tuleetedde abantu abalala okukola ki okutegeera kubanga Bukenya ng'ono ajja kuba alina ensonga gy'alaba ng'agiraba naye nga alina ensonga ezimukugira ogikola ki ojjogerako kakati obuzibu ne buvaawa nti bakama bafe oluusi be tubadde tukolera bamukubira bukubizi kasimu ne bamugamba gwe ojja kugira bw'olabika oyagala license yegende nagamba ekyo tekyogerwako gwe bw'oba ontunuulira ng'olaba abantu basomesezza kyenkana ki
ku bulwadde bwa corona. Okusomesa kutono nnyo wabula embeera eriwo yakutiisatiisa si kusomesa. Okay. Yakutiisatiisa kati mukubeera nga mukutiisatiisa okuliwo kireetedde okubeera nti wamawulire bwagezaako okwagala okulaga ekituufu nti kyekino ekirina okuba nga kikolebwa. Kati ate waliwo bano abali mukubbira mu kintu kino ekiriwo. Buli lwolaba wano nga waliwo ensonga egenda mu maaso abakungubaga baba weebali naye ate n'abeeteeseteese okubba ebintu by'omufu babeera bakola ki weebali. Kati ababadde mu kubba ensimbi za covid babadde bangi. Buli lwogezaako okulaga abantu nti ya covid bannanga abadde ali bwati ne bwati, ono ali mu kutya mu kubba yasooka okugamba abo nno bali mu kulabula abantu batandibwa ebyobufuzi bagamba covid takola ki taliyo. Naye nga ate tenabaayo omukutu n'ogumu wa mawulire agamba nti tetulina covid. Kituufu gyali naye engeri gye bamukuttemu mu Uganda si yeesaana okukwatibwamu. Weewaawo nja kujja bamutabiseemu ebyobufuzi bingi. Kati n'otuka okuba nti owamawulire atuuka n'okuba nga naye asoberwa kyagenda okwogerako nekitagenda kwogerwako. Kubanga gwe bwe ngamba nti nno buli afudde mu kiseera kino afudde covid. Okitegeera kubanga kati nze ndaba buli official wa government yenna abadde afa mu kiseera kino tafudde bulwadde bulala, afudde ki covid. Kale Mukama Katonda abawummuze nga bw'abawummuzizza. Naye ekyebuuzibwa embeera etuuse okubeera ng'efaanana bweti, ssente zonna ezaayisibwa, ebintu byonna ebize bigambibwa nti azi zino zigenda kukola ku kino, zino zigenda kukola ku kino, zaakoze. Wow, lakawe tugenda okujja ddini of course okuba torch mu accountability fenga bannamawulire tulina okukola okubeera nga tucekinga abantu bano ngenda kujjawe wo era otuwe ku investigative ezenjawulo zizookola. Kanziyewo Grace Bukenya ebyokwerinda omwaka 2020 byosinga okubeera nga otunuulira nnyo naye ate kigaana na kubeera nga ompa ne ku birala byolabye mwaka 2020 tutandikirawo ebyokwerinda obirabye otya na biki ebisiza okukolera omwaka ogwo, the good and the bad. 2020 gubadde omwaka ogw'okusoomoozebwa. Gubadde gujjuddemu ebintu bingi nnyo naye okusingira ddala nti okulumbibwa kw'ekirwadde kino kwateeka panic ne confusion mu societies zaffe, naddala abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abamu ne bava ne ku mulamwa. Okwawukanako ko n'abateesa abalala nze nja kugamba nti waliwo ebikoze obulungi ate era waliwo ebiremye ate era waliwo ebibulamu ebisobola okutereezebwa. Mu sekita y'ebyokwerinda emyaka 2 emabega mbadde nsoma olwaleero nendaba nti crime rate ey'omwaka guno ba ebadde wansi nnyo. Emisango egivuddeyo ennyo egiraze egirinnye waggulu ate emyaka gite gibadde nnyo waggulu. Omwaka guno emisango egyekuusa ku butabanguko bw'omu maka domestic violence ba ebadde nnyo, ebadde shootinze nnyo ate nga emabegako wali robberies zibadde nnyingi nnyo. Naye tukizuula oluvannyuma nti olw'okujja kw'ekirwadde kino n'okutangira entambula y'abantu olumu kibadde kisaze ku bakyala kimpadde okuzza emisango egy'ekika so tosobola kugamba nti the security has registered success lwa nsonga ntubaddeko mu lockdown olwa kafyu. Tosobola kubeera nga oyogera oti simanyi oba kiba kituukira kiba kituufu olw'ensonga security etaaga kuwa credit kiba kituufu olw'ensonga nti nabo babadde n'omukono mu kintu kino. Weewaawo waliwo ebirumira naye babadde n'omukono gw'amaanyi nnyo nga bolaba olwali kati bwoba otambudde ku nguudo kati ez'ekiro checkpoints kweziri kuliko abalungi kuliko n'ababi. Kati ekyo tulina okukiwa credit abalungi wawe bakoze obulungi wa bannayuganda we baganyuddwamu. Twabadde tutandika okwogera wano Mr. Wamala wayogedde ku bibaddewo mu ba LDUs kituufu waliwo ebyali birumira naye abekikwatako nabo era oluvannyuma ne bakiraba olukakkana nga babazizzaayo okwongera okubabangula basobole okutuuka n'omulembe. Mu byonna nja kutunulamuko okufa kw'abantu kwe twandiise nti okubaddewo mu butanwa, okubaddewo mu bugenderevu, okubaddewo with impunity n'obulagajjavu
kakati nja kutandikira ku kino ekibaddewo ennaku nga 2 ekyemabega Zebra Ssenyange Mukama Katonda mumuze mirembe akikoze bubi okujja mu kaseera kano buli obulamu bwa Munnayuganda bwonna bwa Nuupu oba wa CP oba wa NRM bwa mugaso nnyo naye nti ebimu bibadde bireeterwamu empulunguse entono eziri mu byokwerinda nga bamu bakikola obukugu nga bubulamu abalala ne bakikola mu bugenderevu abalala ne bakikola nga tebalina nsonga gye basobola kukola ki kuwa nze mabegako kawo myaka nga 2 emabega 3 nali victim mu nsonga ezimu ezefananyirizaako nti sometimes security officers batambulira ku information actingira ku information ne actingira ku intelligence kubanga intelligence that's processed information then olufanyuma nokola ki bwe tugamba nti gundi ona akola ekintu bwekiti obusobozi webuli obusobola okumusanga mu kikolwa okusinga okumujja mu nyumba oluvanyuma lw'ekikolwa oba tukoze dita security organs mu Uganda zisinga nnyo kugendera ku intelligence oba information kakati ezimu oba olumu oba abantu abamu as individuals batambulira ku information kinzandisenga nti oba onga olugambo olw'okumizigo kigambibwa okitegeera nga tebasobola nti olugambo bwe lujja filtrate kinoonyereze react kakati obunafu obwo bubaddemu mu 2 naye ku ludda olulala bambi nabo bakoze tukkirize bakoze ebibalemye naye byebakozeeko babikozeeko njaga Munnayuganda obimuwe byebakozeeko byokkiriza bye biriwo kati ekisooka kya byonna okutuyisa mu muggalo guno gwonna nga bwebadde ogulaba ebibadde bisobola okubeerawo okuttatanya ekitiibwa kya Uganda oba ekifaananyi kya Uganda ku bintu n'obulamu bw'abantu byandibadde bingi nnyo olw'ensonga nti abantu abamu batambula ne baleka amakampuni ne baleka amaka gaabwe ne baleka naye cases ezo zibadde minimum okusinziirako ku myaka giri egikoze egisemu nze olumu kati awo mbaako ka credit ne ngamba kino bakikoze babaddewo kati for instance okujja olwali mbaddeko emulago ku COVID ward nga ndaba ate civilian doctors tebaliwo naye nga ndaba ate abasirikale bangi nnyo nga bawaddeyo obulamu bwabwe n'okukwata abantu kuki n'engalo okubasitula kati ebintu ebimu mbawamu credit wano ne wali naye ate era ewalala netukonda nga kati nga bwe nkugambye ekyo nti era ne mu mwaka kati ogwo guyise mubaddemu ekifaananyi ekikyamu era ekyomusirikale yasiwusa empisa nakuba family kati eyo byonna okujja kukye tubasaba nti bano abasiwufu b'empisa bagezeeko nnyo okulaba nti bababonereza ate bannamawulire babateeke ku mwanjo okutuusa ebifaananyi ebyo oba okutuusa amawulire eri abantu nti ono bwakola ekintu bwekiti kivaamu bwekiti naye amawulire abantu tebagalina abantu abamu bazza emisango bwegito ne batambula butambuzi ne bagenda bugenzi kati mu 2020 ebikoleddwako abasajja bano bibaddewo n'ebibalemye nebibalema n'ebimu nze luli naliko ku talk show neŋŋamba nti ate bakama baffe mu security ebintu ebimu basooke baliwo okujja okwogera kubanga olumu oyinza okujja okwogera n'osajjula very good awolaga walunyo nyaga olage impact ya communication oba okwogera ku speed nga tebafumitiriza information lumu nefuma ddala kitufu omuntu yasoma public relations nogamba nza okubeera nga this wasn't professional communication olumu mu bitongole binene erese esajjusa oba erese eretedde ekyembeera okusajjuka kati era bwe obunafu obubaddemu obutonotono naye kyemmanyi ate basobola okutereeza nti waliwo di owokwogera ki ekyokwogera nabaani
bogenda okwogereramu wabaddewo abantu abasooka empisa emabegakaawo ne baziba enguudo ne bookya ebipiira ne bakola batya ne bakola batya naye bw'obanga ozza okubaako kyoyogera nnyonnyola abantu obasomesa rules of engagement kitegeeza ki lwaki amaanyi gano deadly force gakozeseddwa mu kifo kya reasonable force abantu bategeere bulungi okusinga nti ate okujja statement eziba zifulumye olumu ne zirumya abantu bano oba ne zongera ate okubamalamu ki amaanyi weewaawo waliwo ebitatambudde bulungi kati nga bwolaba incident eyo yaliwo ey'okwekalakaasa bintu by'abantu ne byonoonebwa naye ate era nze nzirayo nti mu rules of engagement obusobozi gavumenti yene ebulina ebusobola okukwata abantu abo okuba disablinga nga tetebattibwa weewaawo bw'oyogera ku bintu ebyo nga disabling tugenda mu nsonga z'ebikwenda kye twandise crowd control methods ba crowd controlling ndowooza gavumenti yange gyenzikirizamu ekyalina obuzibu bw'amaanyi nnyo mu nsonga ezo nti bw'oba olabye amawanga ag'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo gye tugoberera CNN, Al Jazeera, BBC, Fox, whatever abantu babeera mu kwekalakaasa n'olaba nga ne tiyagasi olumu alwawo nnyo ng'olaba bakozesa nnyo physical like emibiri gyabwe tiyagasi agenda okujja nga era si wano mu Uganda crowd control okutunya mwaka 2020 have we succeeded oba security agencies zikyalina obuzibu kakati waliwo ko step bwetutuuse mu kulaba okwange kubanga mbadde nsavinzeeko ebweru nenzijjako ne wano naye waliwo bintu bingi nnyo byetubulamu kati for instance nze waliwo ekintu kyenneewunya ennyo naliko okweka bulumu nga waliyo okwekalakaasa okwo abasajja ku section yemu nga kuliko chaplain nenebuuza ate omuli emyoyo ate anoonya ki mu bino katutandikira bwe tujja okutegeera kiki kyategeeza so nkole ku nsimbi weewaawo kyali mu programu esebiri era okyalinange Moses Wamala ensonga zetunulako ez'okuba toki mu mwaka 2020 nga bwe gutambudde saako n'okufokasinga okuteeka obwanga ku mwaka 2021 ensonga zonna nga bwe zinaatambula tujja kuteeka nnyo focus ku nsonga eza ebyokwerinda eza kalulu that is democracy tujja ziteeka mu democracy ndowooza ne ensonga za human rights saako n'enfuga ey'amateeka rule of law justice saako byonna byonna bigwa mu constitutionalism tujja okubeera nga tutambulira bwetyo ekyo kino kyewula tujja funa ne episodes ezenjala okwongera okuba torch mu mwaka 2021 mbadde nkyali mu Bwambugana Grace Bukenya nga akyatubulira obadde okyambuulira mu ggwanga erimu gye walimu ng'olaba mu crowd control mubeeramu ne ba chaplain kakati waliwo ebibulamu ebitono nnyo okutereezaamu wano mu Uganda butono nnyo nti twetaaga nti kuba poliisi baba bazze ubeereko ayina kamera era ennaku zino nkiraba ndowooza oludda lwa poliisi ayina kamera olw'ensonga nti ng'oggyeko bannaffe kati nga bano basaava abalangira abaakuguka mu mawulire ate waliyo abasiwufu b'empisa abeetumiikiriza ne bafulumya amawulire ate saava gatasobola kukola ki kufulumya wamala gatasobola kufulumya naye yo poliisi nayo nebeera n'oludda lwayo nze nabeere nga ku section kuliko ow'amawulire kuliko owa poliisi kuliko ow'embwa njala kumanya chaplain yali akola abantu abo kye bakola mu kintu ekyo oluvannyuma ennyo nti abantu okutuuka okwegugunga abamu baba bakyamuukiridde okukyamuukirira okwo ne kujja ne kubaleta okuggwamu essuubi nga tebakyalina ssuubi baba beetaaga abaluyoobi b'emyoyo nakizuula oluvannyuma nti abalyoyi b'emyoyo mu mbeera bwetu beetaagisa nnyo omuntu asobola okukyamuukirira naggwamu essuubi okakkana n'afuuka ekyeneena kati ku kintu muganda wange Bukenya wakyaliwo problem eri emu etutawanya wano mu Uganda nti Uganda I think lye ggwanga lyosanga nga ogyeko bana bali ku bitongole by'ebyokwerinda nosanga nga RPC oba DPC oba OC station nga amaze okuzza omusango ne bamugamba nti bamuzizaayo agenda akole ki addemu abangulwe bano bo bannaffe abali eno wansi budde ki bwe babalowooleza okugamba nti bagende babangulwemu oba okitegera bwe wakyali obufuzi ne bwe banaleeta abalyoyi b'emyoyo enkya neggulu
naye eyo system baganyo ja applying kigenda kusigala nga leka leka ndete ensonga eno ogera kutunia ku screen yoko producer ja ku kavina ku screen lakini njagala producer nzizeyo ebifaananyi njagala placing it very good wewe njagala mugana aggressive Kenya atunire gundi ebulungi nnyo abali bwemyoyo mu gundi ngeyo ugitweba scenario seriously wano mu Uganda omuntu abacha solo okuliza very good ebintu bwe bityo tiyagasa amasasi gatabuse live bullets omuni wemyo gundi bwetyo kakati embere yo kubeerawo ogiraba nga bwetyo bweri abantu abo bakosebwa bakubwa tiyagas wakati wonange ekyaddirirawo okimanyi abantu abavaawo sibe badde nateete era ne bafuuka ekyetere nesinga wabeerawo embeera nti ate abantu ba mu kitundu ekyo poliisi ezze kubya tiyagas n'abalala babakumye ne boogerako nabo ne bababuulirira ne babakakkanya ate ojja kulaba nga tekisobola kutambula kulevu wakati nzibe nkikulaga kati gwe okirabiddeawo naye ate even before era poliisi esobola okukola dita nekikola ki kyamukisa mubi nnyo nti nze ebikolwa bwe bityo mbivumirira olw'ensonga nti abantu baffe bangi basulamu buki babisulamu obulamu okay jaga mnaga nategere the gist of the matter ensonga you are raising abali okay abali omeyo byogerako ku TV nakuzino tebavaako ku radio tebavaako social media babeerako bali too much and they are everywhere osubira nti dala kitu achimbadde nkuga tokitegedde chimbadde nkugamba nti omupolisi nga muli oyuwamyo kati nga wala license office ku section eberamu abantu wakati w'omwenda ne 12 nenga kuliko doctor kuliko wa kamera kati gobonage na oleta ekifaananyi ate nga police ine ekifaananyi kya ekiki mu bujulizi wali mu cross examination police esologa nti nedde ekifaananyi ono kyalese kiri edited ekituufu kye kino twaliwo kubanga ono mu police era soko yakuguka mu ekyo nti ye ate ono musawo and aga rubber very good rubber bullets and lwaki mu Uganda ndaba kikozesebwa nnyo live bullets kojja wange era kafulu mu mateeka amanyi wa ebintu bino ebimu gye biva omukulembeze omu yayogerako nga okwekakasa kuwedde kyekiri kye mbadde gamba nti communication sometimes ejjanga siki teweddeeyo bulungi naye bannayuganda bandibadde bamanya nti waliwo treaties ezimu zetwateekako emikono ngeza Geneva Convention treaties zigenda ate police zaffe kwe zitambulira armed forces kwe zitambulira nebiringa bwe bityo mulimu ebintu ebimu bannayuganda bye batamanyi nti olwalero senga okwata ejjinja eryenkana ekikonde kino n'olikasukira Honorable Luchamuzi n'olikasukira omulangira Sava nelimukwata ku mutwe nelimutuka ku mutwe liqualifying okubeera deadly force kati mu mateeka deadly force emirundi egisinga era ewanyisiganywa naki na deadly force ne bannayuganda tebakibasomesa era tebabibabuulira singa okuma omuliro guqualifying okubeera deadly force weewaawo nti ffe tugamba nti tukozesa ate essasi you can take down techniques kubanga nalaba abaana bano nga bawalabyawo abavubuka abo kyangu okubakwata kyangu okuba disablinga no saving obuki obulamu kyekiri kyenkugambyeko naye nga ate bo be bakireetawo bo ne bakitondawo neffe oba abo bekikwatako aba bagenzi mu bitundu ebyo kubeera nga bali professional nnyo kubanga bano bannayuganda ebyokwerinda okutereera mu kaseera ngaako very good one wetuli mu kalulu kwanja yatuse focus kiki ekibulamu kyolaba okugamba nti this is a professional force nga etambula not just because balina emundu balina ki naye the professionalism how can we revive ekibulamu buntu butono nnyo briefing and debriefing abaami bano nga bagenda okukola bakamandas baba briefing bulungi nnyo baba bavuddeyo baba debriefing kugamba ebibulamu si bintu byebinene nnyo ate tu bano abavubuka kantola mu kisa guno eri bannayuganda bonna abatulaba ku Delta TV bannange mubeere n'omutima ogw'abano basajja bakulu bakojja baffe ba Ken Luchamuzi nze Ken Luchamuzi tetuli mu kibiina kyekimu oba tetunanzikiriziganya yemu nate Ken Luchamuzi nsobola omunonda lwa kintu eki nti ayagala ensi ye sooka oyagala ensi yo sooka omanye nti obulamu bwo buli very important kiki ogenda okukola ki ekinava mu byogenda okukola okukola kati mu kaseera kano ke tulimu nga tutunuulira ab'ebyokwerinda katutunuulyeko ne bannayuganda abavubuka
mugenda kubeera mutya bamaama abaliyo bataata abali mu kaseera kano ke tulimu tulina okubuulirira abaana tulina okwebuulirira mukulu omulangira abadde ayina gundi gyayogeddeko ku bannamawulire bannamawulire abasinga balungi nnyo era bannamawulire betulina kati mu ggwanga basaava ba Stanley ono omukochi ndawula kati ze group zino betwenyumirizaamu akuwagulire no bobanga wabyakwerinda nota no mulumbagana naye mulimu namwe abantu abakoze ki ababerimbiseemu nga bono no mulimu guno gundi bamufumise kisho atiliko musayi kati ate ne kireta obuzibu mu bitundu ebiki ebiralo kakana bakola ki like ekyo njakyetera ewadindu bwasafuka swenzireko okay, that is the citizenry journalism over the new media whatever byonna bigwa mu ndoza the evolution okay, that's not evolution kwati kibakiranyo nga like mainstream weno weri broadcast versus electronic media bingi nnyo ebize bikyuka social media kati saako ne citizenry journalism nti omuntu okubeera obezi ne smartphone asokubeera nga akola kyonna kyayagala okuwa information ofulumya wabubaka ku mikutu egitali gimu kanzije Honorable John Kendu Chams omwaka 2020 gwenga atunda ensonga ezenjawulo ate munnamateeka mu bufunze kubadde gutya in the side of the law saako n'eddembe ly'obuntu gasooke n'eddembe ly'obuntu osebo mutabani wange ayogedde bulungi nti Uganda yasse emikono ku ndagaano nnyingi mwe muli Geneva Convention mwe muli International Human Rights Charter we are a member and a signatory that charter naye kyewuunyisa gavumenti yaffe ng'ekiikirwa mu UN n'ebitongole bya Geneva okulaba nti emenya amateeka ng'ate tetulina mu state of emergency. President Yoweri Kaguta Museveni gwe tusamu ffenna ekitiibwa waawo emirundi mingi awaba naye nga ye mukama waffe ennaku zino just recently yesterday yeetondedde family ya Ssenyange Tanzori sikyo siwulirangako His Excellency the President ng'akoze apology ku bantu abattibwa ekirindi 56 olw'okuba lwe bakwataani Bobby Wine Honorable Kyagulanyi ndoza for the first time for matters of clarity nange nze nnyo nga nkyogera kwano kumpewo siwuliranga sorry ya President Stella ekintu ekyo it is absurd. Article 22 sub article 1 ya constitution egamba nti teri muntu alina buyinza kutta mulala okujja kunga court of competent jurisdiction yesazeewo naye abantu battibwanga ebinyomo siwuliranga ka apology ya His Excellency the President is the chief custodian of this constitution takolanga ka apology olw'okubaawo waliwo bias awo wenewunyiza ate nga President akimanyi nti article 24 egaana omuntu okutulugunya omuntu munne era tulina ne anti-torture act. Mr. President wandibadde otuyamba okuva olaba ne bwe wandibadde ng'olangiridde state of emergency under article 110 article 46 article 47 human rights protection zisigalawo ne baba balangiridde state of emergency ne parliament era esigalawo biri ebyedde ebyakolebwanga bo bote one byavaawo tibolangira state of emergency amateeka gonna gamenyeka ekyo tikikyaliwo mu modern democracies. Ekintu ekirala nze newuunya gavumenti eno esaana etwetondere buli afuna problem wina ku victimizing a population singa olutalo olwa third world war lubreakinga wano ffe bannayuganda ffe be batulugunya olwokuba waliwo olutalo lw'ensi yonna wano waliwo ekyali mu open eruuka. Honorable Bob Wine bamukwata ne bamugamba nti tukukutte ne bamukubakuba n'omutulugunya n'omusipiya amufuuyira tiagasi nti omenye SOPs nagamba nayungula bannamateeka be ne badduka mangu nga ye bamututte nalufeenya bwe bamutwala mu iganga court chief magistrates court owulira ssebu mukulu moderator ku charge sheet tikubangako SOPs kwaliko ekiteeke ekiri colonial
section 171 nti singa omuntu akola ekintu kyonna ekiyinza okuleeta okuzukusa obulwadde obuli contagious. That is a colonial law which is no longer relevant in the books of law of modern times in Uganda. Kakati ekyo kiba kituwa picture ki? Kituwa picture nti SOPs ze bakozesa mu bulimba naye SOPs in accordance with article 28 clause 12 tezina force of law. Era bwoyogera bwokwatira omuntu mu context ya criminal being a criminal suspect nga weesigamye ku SOPs oba direct omenye article 28 clause 12 egamba nti bwokwata Kakooza bwokwata Mukasa bwokwata Lubega nomugamba nti you are a criminal suspect olina okumunyonnyola etteeka lyamenye n'ekibonerezo ekigenderako. So si kwogera bwogezi ng'oli criminal. No, that is wrong. Uganda government is doing exactly that through its state attorneys, and it is most unfortunate. Mu maaso gye tulaga okugattane ku bigambo bya Secretary Pompeo wa United States of America bwe yavaayo n'atweetinga ku mukutu gwa Twitter n'ategeeza nti as a partner US with Uganda ba following closely ebikola ebigenda maaso ebyokulinya eddembe ly'obuntu in line with human rights. Olowooza maaso gye tulaga statement ya Secretary of the State eyinza okubaako engeri gyekyusa n'abalala bonna abaze bavumirira ebikola nga bineeno nga nawe eddoboozi ko oligasse mu maaso gye tulaga. Do you think wanabawo okukyuka nti human rights will be respected? Ebikulu ebyo ebimu ebikoleddwa mu mwaka guno 2020 biri reflected n'emyaka egy'emabega. For example, ndeta bwino atali musasulire President Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba nti agezezzaako okuswala internationally emyaka 5 agimaze nga tasobola ku addressinga General Assembly mu New York. Every member country ebeera ne opportunity to address the General Assembly. President Yoweri Kaguta Museveni has not addressed the General Assembly in New York for 5 years now olw'ensonyi z'ebikolwa ebimenya eddembe ly'obuntu mu Uganda. That matches with Michael Pompeo, yeah, exactly. Secretary of the State. Even the point of information. Yes. Olw'ensonga za Minister avunanyizibwa ku nsonga z'ebweru Sam Kutesa. Foreign Affairs. Waliwo emivuyo gye mwamanya ku nsimbi ezabulankanyizibwa ezaleetera okubeera nti President yatuuka n'okwagala okwetondera amawanga ag'ebweru olwamusiga nsimbi yajja sente ze nga bamugambye kuba wano okulaba Uganda yensi gyensusse okulaba ng'okulaba President olina kusasula n'omulaba. Kati waliwo emivuyo egyali awo era n'olwaleero ndabyeko ku mikutu egibadde gitambula maaso egigenda maaso nti Mr. Sam Kutesa akyalina okugenda avunaanibwa emisango egyo. Okay, kankomewo Secretary oyo gweyogeddeko Secretary Mike Pompeo kubanga bw'obigerageranya n'ebiriwo kaakati oba ebitandikidde mu 2020 kweyongera kukaaba amaziga olw'ensonga ffe aba Conservative Party kitwasimbawo presidential candidate naye akalulu kaffe twasalawo tukawe oweekitiibwa Bobi Wine kubanga yayogera ku transferring obuyinza back to the people. Okay, naye njagala kutegeeza kyannaku empitirivu ennyo presidential candidate nga Bobi Wine najja ku scene to address a public rally with the knowledge of the Electoral Commission. Abasirikale ne bamugwira bugwizi namukwata kumutulugunyanga abasitula ebisaaniiko ate bwamala okwogera ne bakubatia gas era ne bamugana ogenda mu kkubo erigolokofu erimanyiddwa agende mu district endala. What is that kind of act? ndozanga tirako ekyamateeka nga tuwumbawumba nga tuwobudde kuba bugenderera ensonga y'amateeka nga bula bwetambule ne mu maaso gye tulaga. Do you expect kwamazima nja kyogera nti there is no rule of law mu Uganda? That is the fact ku muntu asomyeko ngaze kyannaku nnyo nti sikomako ekyo kyogedde nti ate era kyannaku nnyo nti n'okugeza gavumenti yennyini efugibwa Oweekitiibwa President egezezzaako okwetaba mu kukyusa constitution arbitrarily mu ngeri enkyamu ng'eyise makuba amakyamu nga okukyusa to amend presidential term limits ekyakulwa mu 2005 parliament n'ogattako n'ekya age limit. 2017 SOP soldiers ne bafubutuka from the president's office directly ogenda okukuba opposition members of parliament. That amounts to
impeachment yandibadde impeachable. Yeah, true. Because under Article 107, if the president misuses his office, as he did on that occasion, that act is impeachable. Nolwekyo biseera ki bye tusuubira mu maaso. There is a danger nti okulonda kwa Uganda okusuubirwa nga 14 January kuyinza obutabaawo. Ne bazanya ping pong. Tebazanye ping pong okulonda kwennyini kuyinza okubeerawo nga kuli so miserable nga teri asobola kufuna right reading kyono yawangudde. Kati ekibuuzo kyange kigenda eri ekifu wa okulonda Justice Simon Byabaka, a constitutional judge, eminent judge, Mr. Byabaka Massa, ng'omaze okulaba entulugunya y'abantu abavuganya President Museveni efaanana bw'etyo, olisinziira ku criteria ki okulangirira nti gundi yawangudde nga 99% ey'abo abamuvuganya, none of them will have gone through 50% of the districts of Uganda, measured from their district of 146 districts. Olisinziira olangirire nti Ken yawangudde. Totuyitira turmoil na genocide. N'olwekyawo bwe njagala okukubira nga ngamba mu mateeka nti kikyamu Speaker wa Parliament okutunuulira Uganda ng'etudde ku nkatu z'omuliro n'asirika obusirisi ng'akimanyi bulungi nti Parliament eno ekoma mu May this year. Parliament is still live and competent enough to take some decision over what is happening. Dindi wasava banamwe tulina omulimu gw'okuteeka the arms of government ku sport okubateeka mu checks and balances byonna bino byetwogerako ebyokweyina, that is checking them nobateeka on sport. Ensimbi zonna okunoonyeza ku nnyokozi okola ne gano mazima ensimbi za COVID-19 plus the supplementary budgets up to now zikyafuluma buli ekisinze okubeerawo omwaka guno nti buli parliament obadde etuula emirundi egisinga supplementary budget n'omwezi gwennyini gwe tuvaamu supplementary budget zafulumye putting them bwenti ekisooka waliwo ebintu byentera okuyita ebintu naye ate nempunzikanga kwegamba olumu binswaza n'okwogera. Tubadde wano ffenna tugamba poliisi abantu ne babatta ne bataleeta report. Basimba kamera ku buli luguudo oluli mu Uganda ne ziggwayo bulungi nnyo, era president n'atutegeeza tegenda kuddamu kulimbalimba nti ate gundi bakoze eki, bamusse obujulizi ne bubula. Kamera esobola okulaga ng'omwana akuba omusirikale ennyondo, naye ate kamera tesobola kulaga muntu yazze natta omuntu. Twalabako omwana eyattibwa Makerere ku university. Poliisi netuuka okugenda okuwamba ekitongole kya Makerere gye batereka ebikwatiddwa ku kamera ezo n'ebigaana okufulumizibwa. Kiba kitegeeza ki? Essaawa ya leero ngenda kwogera ku story eno nandibadde sijyogerako si bwe wali badde obudde obutuufu. Mu mwaka gwa 2028 omuliro gwakwata essomero lya Buddo, abaana 40 ne bafiiramu. Era yali IGP ebiseera ebyo n'atuga bagenda kukola ekisoboka kyonna okukwata abakola ki. Mu 2018 omusajja yavaayo nga bamuyita Moses Lumu najja n'aga nti nze natumibwa okugenda okwokya abaana abo ne bannanga abalala bameka 3. Abasajja abo ne bakwatibwa ekitongole kya ISO bonna ne basibwa. Omwana oyo abadde ku bizinga okumala emyaka emeka 3. Yavuddeyo mu nnaku 3 emabegaawo najja gyendi ngaga notuuka essaawa ya leero nkyayogera amazima nti nze nayo kyessomero lya Buddo abaana 20 ne bakola ki ne bafiiramu. Bamuyita Moses Lumu n'omulala Andrew Robert Byamukama ne Tumusiime Julius be baatumibwa. Okiwulira nga batumiddwa omusajja Naggaga Bijodolo mu ggwanga wano. Okitegeera Simpson birungi neno tuuka essaawa ya leero omwana oyo baagaana okukwata omugagga oli n'ensimbi ennyingi ennyo zakozeseza naye ng'abaana baffe baafa. Okitegeera kakati bwe tudda ku nsonga ya COVID bwe kibanga bali abaana abatalina musanga batalina na kye bamanyi basobodde okuttibwa bwe bato ne babalekera bulesaawo
ensonga zaabwe ne zikomaawo. Don't expect kuŋŋamba nti bajja kukwata abasajja abaalidde ssente za covid nga tebasobola kukwata baalya ssente za chogamu, tebasobola kusiba abasajja baalya ssente za gavi fund. Okitegeera bakusibako bamwe ate abalala ne basigala nga baki bali bweru bayinaayina. Essaawa ya leero toyinza kuŋŋamba nti wataddewo election n'oteekako abagenda okuvuganya ku ntebe esembayo obukulu mu ggwanga abantu 11, naye abalala bonna gye bagenda okuba campaign basibwa, bakubwa, bakolebwaki, buli kintu kyonna ekibiba kibakozeeko. Naye nga akakiiko k'ebyokulonda kakutegeeza twabirabye kubanga DSTV yange bagikola ki, bagisalako. Oyo yakulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga era gwe tusuubira okulangirira ebinaba bivudde mu ki mu kulonda. Suubira bino wammanga. One, kuba mulabi olwaleero ayogedde naga buli anaamala okulonda aveewo, tetumwagalawo. Oba okitegeera bwezze tulaba okulonda okuze kubeerawo wano, ntandise okavalinga okulonda kwa Uganda okuva okwa 2006 nali nakayingira mawulire, naye okwa 2011 nali stede, okwa 2016 nali ntegera bulungi ne kuno. There are some areas ze babbiramu obululu. Okitegeera sawa awo ze bagenderamu okulya ekyemisana. Okitegeera kuba abantu bamala okulonda bavaawo. Aba investigative reporter mutera yule Dili lwasaba byeyogera yozondo ojerezaako. Byebyo byendaba. Ngolwaleero mu kalulu kano tunuulira. Ngolo mutomo kula obululu bubbiwa butya. Wongamba nti nno embeera gye tuli sawa ya leero nti COVID-19 tatukkiriza kukuŋŋaana. Ekitegeeza nti buli amala okulonda vaawo. Mugenda ku monitoringa mutya mwami Lukyamuzi akalulu kamu. Era ogenda tegeera otya nti ddala bye bansomedde byebyo basibye ebyo. Oba okitegeera? Ekyokubiri ogenda kuŋŋamba otya ebitundu bingi ebisenguddwamu abantu. Waliwo ebintu ebizeebeerawo nga mubitunuulira butunuulizi ng'ebyokusaaga. Basengudde abantu mu mwaka guno wamala. Yeah, true. Naye bwe waddayo ku voters register zino zibabadde bakebera abantu abo babajjeemu abasenguse be basengudde Lusanja kati tugeze wane waffe mu Ndeeba ku Sipayawo wonna abantu be bazze bamenyamenyawo be bajjawo bazzeemu ne bakebera mu register nti ddala babajjeemu bavuddewo tebagenda kulonda oba babaleseemu nga kubabbirako. Information kati nyona. COVID akwata abo bokka abagenze mu kuŋŋaana z'ebyobufuzi, takwata bali mu bbaasi oba abali mu wino oba mu kikubo. Okitegeera bulungi? Kakati ekyo bw'omala nakyo n'okiteeka wali ne tutunuulira kino ekirala nti mu kiseera kino kyennyini kye tugendamu mu maaso okulonda kugenda mu maaso tusigaza ennaku kakati 13 ziri 13. Mu nnaku 13 ezo abantu obategeezezza otya okulonda ddala nti bagenda kutegeera. Abasajja abantu basasula ensimbi zaabwe nga education? Yes, basasula ensimbi nga bagenda mu kulonda. Program meka zolabye zikoleddwa ezisasuddwayo okutegeeza omuntu bwagenda okulonda n'okukola ki n'obutalonda. Nagambye ko wano mwaka mulamba abaana baffe tebasomye. Okitegeera? Fine bagezaako okusomesa kawo ne batuga bagenda tuleetera radio simanyi TV ebeeremu ku kyalo wakiamaani bwe mba munyizizo omwana wange tajja kugenda kusomerayo. Okitegeera kikitegeeza kakati olwaleero district 13 zosembyeyo electoral commission lwakitekwata sente bano ze basasula obukadde obusatu nga basasulayo okwewandiisa nesasulira emikutu gino ne gibeera nga gikola ki gisomesa abantu okutegeera okulonda kubanga ne bano bennyini ab'ebyokwerinda abagenda okuuma obululu obwo they are not well informed about what is going to happen. Oba kitegeera bulungi era tebabasomeseza nabo bennyini. Ojja sanga omusajja ng'ali wali ku ssaawa ey'okukuuma ebyobulonda naye nga tabitegeera naye lwaki obudde bwe butabaddewo obuzibu kyoba kiri intention. Kino bakikoze nga bwe nagambye nti bw'otunuulira nti babadde beetangira embeera nnyingi. Mwami Bukenya yayogedde ku nsonga zino mwabaddemu eya miscommunication nti ensonga ebeera ewa Kiseka bwanena nga naawulirako mpulire nadduka emisinde egyo n'agamba nti okusinziira nga bwe tulabye abo babadde baagala kugenda kugwa mu mmere y'abantu naye nga tamaze funa thorough information etegeerekeka kukakasa nti ddala ekyogerwako kyekyo ekituufu ate olweggulo n'ogenda okulaba ng'ate luko wesigira avaayo agamba
abasajja abo twabalabye babadde bagenda nga batwala emigugu gy'abantu nolaba ebintu ebitakola ki ebitakwatagana simanyi bwe kibanga lwaki department ezo kubanga okubeera okwewala okuswala department ya information bali badde bali kurutingira ddala abantu okuviira ddala mu bitongole nga basomye information so si nti omusajja olwokuba asobola okwogera Oluganda olwokuba mwogezi mukakamu kati muwe ekifo kino ajalimba eggwanga akowe kukoyi okisegera kakati ne bano bennyini ab'ebyokwerinda beetaaga okubeera nga bali well informed kubanga miscommunication yesinza okuleeta eggwanga lino okubeera mu buzibu tulabye wano we tubeeredde mu muggalo president yagamba kafyu yakutandika ssaawa 3 abasajja batandika okukuba abantu ssaawa 9 ez'olweggulu n'obuuza bategedde eno 3 PM oba segera kyembagamba abantu bati mbaleke nga bakola ogenda okusanga ku makya ate be bali mu kkuba agamba kirala abakwasa amateeka bakola boogera kirala kwegamba n'ogenda okutuulira nti n'obuuza kakati who is confusing who era ekigenda okukolebwa ekituufu kyekiriwa okitegera bulungi nti bwe tuba tugenda mu kulonda kwe tugenda mu biranga tutunuulidde omwaka guno bwe tutunuulidde gwe tugendamu buli muntu asaana akola omulimu gwe nze nkubuulira ensimbi abasajja babbye sente z'abantu okufaako obufi abasajja bakoze ebintu ebitakwatagana naye ng'ate bakulaga nti impunity kati erabika eriemu ku application abantu ze bajjuza bw'ayingira mu ofiisi ng'agijjuza bukenya bwe mba mukwano gwe njasobola okuba wamala oluyi nga teri aŋŋambyeko bwe bambye okunfuna ngankubira wamala dictionary ya dini wangejaserekitekamu ebigambo bye nsusanyo mugendange Grace Bukenya ebyokwenda maaso wetwolekera omu ku ba road mayors actually road mayor incumbent omukulu Erias Lukwago yatugamba wano wetuli tugenda kufa simanyi Bannayuganda otya wetulaga nze okwawukana kera njagala okugumya kojjange mamba wange yenna mpijja Lawrence mukama mumuze mirembe ate era nga tuva ffenna mu constituency emu nze okusinziira ku byendabye sisuubirayo mbeera yakatyabaga kubanga nze mmanyi era nesiga ensi yange nti erimu abantu abagunjufu erimu abantu bakinvinvi emyaka egyo abasobola okubuulira ffe bebazaala galubindi zotaddeko zo simanyi oba nange zentage ennaku zomwe zaali 14-15 omwezi gwa September omwaka gwe tukubye amabega neŋŋamba abantu monishonye naye kolago katukwene mbategeeza nti webanga mu kamyufu mbadde masasi mundu bantu kuttingana kwokya motoka ekijja mu campaign mu kirinde kizo okuba kyekino Uganda ensi n'emmoto yaayo etambulira ku Katonda nze mmanyi Katonda gwe tusinza ne government eri mu buyinza n'obusobozi bwerina n'obugunjufu bw'Abannayuganda n'abakadde bana bazze batukulembera bwe ate waliwo ensonga gye mutayogeddeku badde njagala nnyo okwogerako mbadde nga mukulu wa Mara ne mukulu wa Mulangira mugitebolingeko nti nammwe mu gundi y'abannamawulire omwo mulimu ate abantu abaleta amawulire kwegamba againsightinga nozawuli twagikoonako akalupano y'abannamawulire yaluwa tulina okututunuulira ennyo kubanga kyekikyasinze okuvaako obuzibu kyekikyasinze okuvaako obuzibu naye nga nze okusinziira nga bwe ndaba ebyokwerinda by'eggwanga biri ggulugulu abantu bagenda kubakuuma abantu bagenda kulonda mukulu Mulangira tiweralikirya abantu bagenda kulonda akalukano tugenda kukamala kojja wange genocide kintu kibi nnyo kintu kinene nnyo tekigenda kubeera eno Uganda eriko Katonda ate eriko nammwe betwebuuzaako ng'oggyeko bwe tutasobola kutuukako ate waliwo mmwe tetusobola okuddukira bwe tuba tusobaganye ne tukola ki ne tuddingana well wajja kubeerawo ebirumira ebyo tulina be expecting naye Katonda ebirumira ng'ebirwa njagala beerekiri ebiriwa ebyokutta abantu naliko ko naawe wano nekugamba nti akalukano kanaggwera tiye tusuubireyo abantu okuteekawo embeera ng'eyo si protest riots ezo bwe zibeerawo obwegugungo bw'ekika bwe kityo tubadde tubusuubira era ne bujja information busagene mutono honorable kuba tuwumbawumba mutabani kulimba society ng'okimanyi bulungi nti bano abasajja baduumirwa abantu abali bruto leadership ku top eri bruto ebiragiro byewa biri bruto tibalina nsonyi obwesiga otya anything can happen nekojja
obuvunanyizibwabo okubuulirira ku ffe naffe tetuli bangu batabani baffeyo bazzukulu baffeyo nabo si bangu nsanyukira nnyo omukyalo ono waliwo akalanga akayitako omukyalo ono General Raiso ng'abuulirira enjuyi zonna era nga sinaba kuvako nalule nakyogerako kuba twali mu studio wano ne ŋŋamba nti ab'ebyokwerinda obulamu bw'abannayuganda kintu kikulu nnyo. Producer ngambe statement eyo gitereze naffe tetuli bangu etegeeza kikakisake tuli mu kazibu naffe abantu ababulijjo oba abantu ababulijjo tetuli bangu tukola ebintu kati nga bwe walabye ebifaananyi bino oli ayimiriza emmotoka asikamu abantu ali mu kubabba okutegeera tetuli bangu kati olumu ebireetera n'ab'ebyokwerinda bano ate okukozesaamu ku maanyi agatandika nze ntwala omukisa guno olwaleero tuyingidde omwaka guno naye nga butambulira nti for God and my country manyi Katonda agenda tuyisa mu kalulu kano era bannayuganda benna gye muli mukuume emirembe mugende mulonde mujja kulonda londa omuntu gw'oyagala omulangira byabadde ayogera nze nkusaba kukwata kalulu oba oyagala Museveni genda olonde Museveni oba oyagala Bobi genda olonde Bobi mulonde okulonda kujja kuggwa buli omu atambule adde mirembe ate n'ekirala nga nzigalawo bannaffe mulina okukimanya nti bwo buno obulwadde bwe bulese confusion eno tutegera ani yaani obulwadde gye buli obulwadde butta bannange mwenna mwekuume gye muli era nga mbagaliza omwaka omulungi era ogw'essanyu n'okulonda okwemerera ndoza confusion gyeyogera ku bulubona kuva 2 confusion y'obululu ebadde ebeerawo ndoza ntu beekwasiza nnyo covid okutta abantu kubaddewo mu bululu obwa violence intimidation buuki ebintu by'abantu badde buno n'ebintu by'abantu yesewo ekisooka tetuganye eriyo bannaffe abayingidde mu mulimu guno nga tebannaba olusi bafunye bufunye kubuguma omanyi nebbula ly'emirimu nalyo lireeta obuzibu nti abaana bangi basomye tebalina byakola kakati bw'aba asobodde okufuna oba kalooni n'agula akakamera ngaako ne ka laptop ke wali n'ajja ku street awo n'akwatakwatayo ebintu bye n'abiteekayo nze nsuubira gavumenti kyeyalibadde ekola kyalibadde kyakusomesa abantu bano how to use and proper communication kuba sente ezo bazirina then ekisembayo nti waliwo bw'otunuuliramu changes president zaakoze emabegaawo ng'omwaka guggwako naddala mu bitongole by'ebyokwerinda ate zongedde okkanga embeera eriwo kati kubanga walabye SFC bagikyusiza agikulembera polisi ne bagikyusa addirira omumyuka we nekibeera nga kireseewo obuzibu kyensaba bebakwasiza ebitongole by'ebyokwerinda beetereeze akanga kasemba bonna bakoze ebikolobero mu security forces bakomanda ba units ez'enjawulo what guaranteed you give nti banabula ensobi ezo kubanga kumpi day after day buli Bobi Wine walaga bamutulugunya kyekimu nga bamutulugunyiza yesterday ebyo tujja kubeera nga tufuna pane n'abakaaba ebyokwerinda tujja kubeera nga tubaleeta naye ababaddeko mbebaliza ddala obaka bonna abadde ku mukutu ogwa Facebook abadde ku messages mwebale nnyo okubeera nga mutambula naffe tujja kuddamu okukwatagana olunaku kujja kuba lwa balaza ate era okulaba ebirala bye tunakuba mu ttooki omwaka 2021 nga bwe gunaatambula nsaba bonna nga abakkiririza mu buwangwa bwaffe nalabye waliwo obuvunanyizibwa bwe batusabye okuyambako ng'ennaku z'omwezi 10 abakulembeze baffe abeesikirano bonna bagenda kukuŋŋaana ku kifo bakiyita Pearl of Africa Hotel tugendeyo tuwulirize ebintu byogerako osanga banaatuzza emyoyo mu mbeera eno kubanga eddoboozi lyabwe liba kkulu nnyo nsigadde nze Moses Wamala atakumira mpeera bankumira ekatona kuma maaso moja a happy new year